Naye ngenda kubagamba nti waliwo abantu abatasobola kubanga bayigira mu nsobi zaabwe kubanga Allen ffenna twakiraba bulungi ekyamulemesa okusinga amaka ga Kimera ng'oggyeeko enjaga kyali kirala kubanga alina omusajja owookubiri eyali ayitibwa Ntege Nery oba Nery Ntege yes. Kakati essaawa y'olwaleero mukwano gwe amugamba nti wandibadde tondeeta mu bino ebintu kubanga nsobola okutuuka ne ngwa mu mukwano ogw'ekimmemmetse oba si kyekyo muganda wo n'agwa mu mukwano nange naye nze nnina boyfriend omuntu ategeera omuntu ng'ava ku bintu eby'ekiyaaye omuntu ng'osoose kutuula wansi n'olowooza sandisuubidde nti wandibadde oleetera brother wo omuntu ali mu kategore bw'eti naddala omuntu ng'akubuulidde amazima nti nnina omusajja olaba ono omuwala wasuula mu muganda wo mu mukwano n'atuuka nga bambi kyobe ayagadde ono omuwala tayimu n'etuuka oli naddayo ewa fiance we omanyi heartbreak eyinza okuba ng'etuuka ku kyobe nze nno nandigambye nti wandibadde oleka kyobe ekifo ky'okumuleetera abantu abayaaye wandibadde oleka Kyobe n'abeera mu nnaku ye tayimu n'etuuka ye nga ye ne yeenoonyeza omusajja sorry ne yeenoonyeza omukazi zaani okumuleetera omuntu agenda okumumenya omutima kubanga njagala nkubuulira essaawa y'olwayo Kyobe embeera gy'alimu yakubanga ayagala nnyo Hafi. Kyobe agenda tuuka ekiseera agwe mu mukwano n'ono omuwala naye remember nti omuntu ono alina omwami ayina boyfriend we olaba omuwala wagenda okuba ng'akyangakyanga bano olaba omuwala wagamba nti nze okusinziira muganda wo wampisaamu oba okusinziira embeera ya muganda wo nze sigenda kubanga musobola kanzire wa boyfriend wange kati ngolwo era omala oleetera Kyobe omukazi omulala nze nno nandigambye nti ebintu bino Allen wandibadde tokola byakiyaaye naddala eri muganda wo wandibadde oleka Kyobe ye ne yeenoonyeza omukazi tayimu ye we yandibadde ng'etuuse naye ate okumuleetera omuntu ow'okumukookoonya nze ndaba kye kiringa okwoza engoye n'oyanika mutaka kubanga kati wano siraba we baawukanira ne Hafi. Afye yagenda n'afumbirwa wa Kimera ate n'ono alina omusajja we gw'osuubidde boyfriend w'ono asobola okuba ng'aleka ne mutwala girlfriend we mu ebyo era naye aba agenda kuba ng'alwana ajja ate abeere ng'ayonoonagana amakata andika okugamba nti ono girlfriend wange mwamuzibako biki akavuyo katandika okuba nga kabeera awo so nze nganze siwagidde kikolwa kya Allen ky'akoze ekyokuba ng'aleese omuwala Reda ina fiance singa abadde tayina ngenda kugamba nti mbadde mu supportinga naye ate musajja watu agenda kugwa mu mukwano ate bamale bamumenyeemenye omutima bamale bamulekaawo omuwala amale akole bibye n'okubanga naye agenda kujja kwono obujja ssente amale yeeyongereyo kati gwe Allen ebyo byonna w'otudde wansi totunuddeemu n'olaba nti Kyobe gw'oba ogenda okuba ng'oleetera obuzibu kubanga njagala nkubuulire nti ekintu ekiyitibwa heartbreak kiruma heartbreak eruma at least obeerawo n'omanya nti ndi single sirina muntu yenna zaani omuntu okuba nga yaakamala okuba nga yaakagwa mukwano ate munnange ne bamala ne bamutwala kyokka ate gwe ku busiru bwo n'otakoma okwo n'omugamba nti wekituuka ekiseera nga gw'ogenda ngandeeta omulala kitegeeza nti muganda w'olinga atamwagaliza kalungi muganda w'olinga amwagaliza justiba gold digger twegendereze nnyo nno baganda baffe kubanga ng'abamu tebabeera bangu wadde n'akatono naye nga eyo tuvuddeyo njagala mbuuze ebigambo nva nnungi bye yagamba Toby essaawa eno asobola okuddamu n'abyogera ye era njagala mbuuze Toby wagamba Nakimera nti oyo gw'olaba muganda wo namunnyonnyolako ne mugamba nti nze nnina mu girlfriend wange nnina omukyala gwe njagala naye yali ayina omuwala gw'ansibako ne mugamba nti nze sijja kumwagala n'aŋŋamba n'okuŋŋamba nti oli free okuba ng'omugattako omukazi omulala nti basajja banno ebyo babikola ekyo kiba kigenda kuba nga kireka wanva nnungi kw'otadde ne muganda we Nakimera nakugamba nti before
nga tonnaba kwagala kwogera kintu kyonna, tula wansolo wozemu ogambe nti sirina muntu yenna gwe nnumya, kubanga njagala nkubuulire nti wali eyo omukazi ayingirira amaka ga munne oba gwe bakwana. Musajja n'amugamba nti nina omukazi, naye oli n'agamba nti alright tekiina buzibu. Naye ate ye bwe bamuzzaako omukazi omulala n'awulira ng'afa nnyo, kyokka ate nga n'ennamba emu ye teyanyiiga. Kati yessaawa eno ono mwana muwala nva nnungi takyasobola okwogera ebigambo byagamba Tobi nti oli waddembe okuba ng'oyagala abakazi bo babiri, kubanga abasajja abalala babikola. Asobola okuddamu n'abyagaliza muganda we, oba just yali abyagaliza kwaba abantu abalala be yali tamanyi. So twegendereze nga nnyo ensi eno ya raundi, kubanga osobola okugamba omuntu ekintu nga tomanyi nti gw'okigambako waluganda lwo, gw'okigamba ko muntu wo olunaku we rubanga lukedde. Osobola okumufeesinga mu maaso n'ogamba nti munnange Nakimera nagamba boyfriend wo ayagala abakazi babiri, musajja wattu n'agaana n'akanya kuŋŋamba nti nina omuntu nga nze mugamba nti basajja banno babikola. So emimwa gino gijja kutuleetera ebizibu, twegenderezenga nnyo. Kubanga ffenna nga wetumanyi Nakimera mbalaajo ayinza okugamba ekitegeeza nti ono muganda wange yali tanjagaliza, ate sifa abatagatta na maama yali tanjagaliza, yali ayagala boyfriend wange angatteko omukazi omulala olw'okuba ye ali awo tafumbirwa. Omuntu n'atandika okcreatinga waawo ebintu ebirala, olaba oluganda lwammwe luba lugenda okufa. Kubanga njagala nkubuulire nti omusajja ono asobola okugamba girlfriend we, naddala ng'ali mu mukwano mungi. Omanyi omuntu waaba mu mukwano asobola okwogera ebintu byabadde tasobola na kubanga akola ki, ng'ayogera neyefundikira ng'abyogedde. Nagamba obadde okimanyi nti muganda wo yali aŋŋamba nti njagala omuwala bw'ati ne bw'ati, nze gwe nnali saagala. Oba okitegeera? Naye nga mwana muwala Sara ogamba otya? Ndi boogeza Lidia sikwerabidde, Pretty Warrigan Eruwero ogamba, Gloria ogamba otya, Nabii Celeste ogamba otya, mukwano Rosemary Atairi namuli Rose watiba maokota kimuli Joseline abooli namuju Asmati namyalo Sara nati Asianyangwama Arisi Babidi Shamira Aisha Mbabazi Nalongo Nakamya Harima nina yebale Sharoni Amati Provia Mbabazi Praise ogamba otya, ogamba otya Prosi ogamba otya, Ferry Trending Hijabwe Cairo Nabagala Aziza Salinge Jaria ne Madena Baby wa Samuano Harriet Beke Dubai ne Leila Kansubire nti muli bulungi baana ba mama, muli bulungi baana ba taata. Naye my question is, omuwala ono yajja kukola bwa meidi oba yajja kubanga anoonya musajja? Mubadde mukimanyi nti waliwo abantu betuleeta mu maka gaffe okubanga batuyambako ku mirimu, naye ate ng'ekyabaleeta si kubanga bakola, yesi nga bakola naye nga bajja kubanga batubbira abasajja. Kakati yono omwana ow'obuwala Nabadda, Nabadda siteyajja kubanga akola, Nabadda yajja kubanga babba wa munne. Kubanga omuntu nga tewajja for intention, you can't dress up like this. Ekyokubiri, abakyala naffe tuteekengayo obuvunaanyizibwa, newankubadde oyagala okuwa abakozi bo emirembe, newankubadde toyagala bakuyite madamu mubi, naye okimanyi bulungi nti oli mu kuteeka mwami wo mu bikemo. Olaba omusajja akwana muntu ali mu gomesi, olaba akwana ali muntu yesibitise, naye ate ono kati gwe omwana ow'obuwala anko waamala najja ekiro n'akusooberera ng'ogamba nti amaka gaawo abasajja bakozesa abakozi, nga gwe kennyini gwamuteekamu okubanga amukema. Kubanga bannange njagala nkubuulire, abasajja bano be bantu abakemebwa amangu. Kati gwe tosobola kwambala bw'oti n'oŋŋamba nti omusajja wa munne taakusikirizibwe, abasajja bano ŋŋenda kugamba nti be bantu abakemebwa amangu. Era mukyala, w'oba ng'omanyi okyayagala omwami wo, tokkirizanga mukozi kubanga ayambala bw'ati. Kale at least kaamukwane oba kaamwagale ng'ali mu gomesi, ng'ali mu ebyo ebijoojoowa, thani gwe okukkiriza kino ekikomo kibeerewo. Kakati kyekiringa omwana ow'obuwala,
ngali mu buwarabu. Boss we namugamba togana kwambala uniform na amukirize engoye notandika okubanga oyambala engoye ezitega baba wa kuwolu buto nga muvayo nga mugenda ku zi YouTube zino amutandika okukaba mbo baba yankwata nefuna olubuto kyokka nalisagala naye nga mwabikola mukkiriza era nga mwababa ababa sindikiriza mwababa teganga obunyebwa nze waliwo omuwala omu gwe nali mmanyi nga ye kennyini yeyeetega ne boss we omusajja so nno ba madamu mwegendereze nnyo ku bakozi abakolera ewammwe ne dressing code yaabwe. Munda Uganda nkwanjulira Trust Events gabano no be bakafuluma okutegeka emikolo egya buli ngeri olina mbaga kivulu corporate event graduation parties mweleso oba omukolo gwonna gubakwase bagufuula ogw'ebyamagero bagufuula ogw'ekijjukizo Trust Events batimba omukolo ne bagwambaza oyagala boogezi ba ku mikolo video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe balina obutebe emmeza ebimuli ebya class na byonna biweetaaze ku mukolo ogwo okugufuula ogw'enjawulo ogw'omuwendo mu bwangu ate mu bwesimbu Trust Events basangibwa Kyanja ku ssimu 0 7 4 3 6 5 kale nnongo oyagala omukolo gwo gwakayakane kwatagana ne Trust Events anti beebeesigwa.